Olunaku lw'eggulo Uganda yegasse ku mawanga amalala okukuza olunaku lwa bamaama. Wabula ne bagamba nti olunaku luno lwatuukidde mu kiseera nga be beerabiriye abaana baabwe oluvannyuma lw'abasajja okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe. Yakulese mu buliri ssaawa 10, yafulumye yagenze kati gwe weebase, abasajja mwafuuka ate nno munnange nga mwagala. Abaami mwe mutuleetedde okuba basingomaaza, okubeera basingomaaza abangi. Kyokka bano bagamba nti oluvannyuma lw'abasajja okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe, abakyala basobodde okwekolerera nga kati kumpi bye bawasa n'abasajja. Nyinza okukizza emabega ne nga mwebale mutuyigirizza okukola be ennaku zino kati tubasinga ku ssente. Mutwegombanaga njagala mukyala yakolamu, naye bw'osuubira nti omukyala oyo gw'oyagala yakolamu agenda kuwa ekitiibwa nga naffe bwe tugamba nti omusajja gw'osanze akozeemu era agenda kulaba nga feria kuba musanze ne sente ze. Emyaka gino gyonna abiri mukumu nebaza Mukama kubanga nze nali mukazi munaku nnyo, baze yafa 72 nandeka ng'anina abaana 7, kale nebalizamu Mukama. Apangisiza obupangisiza nga te twagula ettaka lyaffe nakapinyi mbalala mukono, bannange liri mu kkooti emyaka 10 bataata bassebo nfukamidde, saba gavumenti muyambe. Bo bamaama balala nga bannamwandu bagamba mu kiseera babbaabwe bwe baafiira babalekera obuvunaanyizibwa obutali bumu, kyokka basobodde okulabirira abaana baabwe. Obwannamwandu nabutandika ndi myaka 5, naye emyaka gye mmazeemu ndi musanyufu neeyagala. Tuli abakyala bannamwandu abeegayirizi abali mu ennono y'okutya Katonda. Wabula bano bagamba nti obwannamwandu si kikolimo, kasabe ekwasa Katonda kuba ate ekyokubiri kati tebasobola kusuulawo famire zaabwe olw'obuvunaanyizibwa. Nafuna amagezi ageerabirira nze ng'omuntu nga abasajja bafudde, ye Mukama ye kitawa bannamwandu. Tulaba omusajja Banabusia twali helpless, twali tetulina ssuubi, naye olw'ebigambo ebirungi byatuyigiriza tulina essuubi kati. Yatusanga abakyala bannamwandu nga baanyagibwa amataka, nga baanyagibwa ebintu, nga bali awo bwe batyo. Yebirungi Alisa agamba nti buli lunaku omuwendo gwa bamaama abeerabirye abaana baabwe gweyongera mu ggwanga olw'abasajja okwongera okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe. Basingomaaza bwe baba nga babaddeyo 50, bwe bukeeredde olwaleero baweza 10. Lwaki? Buli lunaku abantu beekyawa